Mwasuze mutya mujye rakoje mu rusake ngaronze Salina Sif. Juli mutesa asira asekeredde abaloza nti bagenda mugo bamwame. Nagamba kati mwe edogoli ya mweleka nga telijia kwa atayo. Ida mweleka mwato onde kwa kube ida mga mwini nziri de. Omuntu atukibu ya kakabi. Obo muntu agwe. Obo muntu aselele. Jee mte sase ya basekele de. Nawa gamba ya mhm. Temichiroza nako. Onono mwiju kilibadeo napu zinozo na. Nga chiga ambi wanti ono. Achia kabage na mudi potinga. Okuwa mguwa ngele Amerika kumezebweo kuno. Urufanyi malo kumuzulanti, talina biwandi kubitufu. Uwagi papula imu soposisa kubira mu Amerika mateka. Iranga, uwabi kudeko. Sebe zanti yada inakuda buzi waka. Irani chigambi wantono yade alimu kwe kweka. Asala wikubo. Iranga asura brother way. Boston, gajagena masu no kubanga wanga alira. Irani tingono yete kakono yechi intuwecho kubira anti alire zibi ya niwanga. Ayagala mchala mune. Okusolo kubanga funo butuze. Uba. Okubeera nga mutuze gwange dinamika kuwanga bo tebakina ko buzibu era nga babuddamya abantu abali mu mbeera bwetyo olivano okwa okana ne ba Stephen Mutesa Ssenga Gamati yamugoba olw'okumuzuulamu embeera ez'obusiyazi kakati nno ekyo ekyabaddawo abangi nnyo era ripoti zazze nga ziraga nti Juli Mutesa Ssenga agenda kubanga akomezebwawo kuno naye Juli Mutesa Ssenga agenze ku mikutu gye social media n'agamba nti muswadde abalogo baloga naye tebajja kubeera successful mu kyonna. Chitegeza ntuboli ya wainzo kuba wabadewo embeera nenga ya jiterezeza. Oba nga alwana bwezi zingire okubanga ekyo kitsubirwa tekibeerawo. Juli Mutesa Ssenga mumanyi bulungi nnyo ali gospel artist wano mu Uganda. Simanyi wana kati achali gospel artist na ye. Okusinziira ku byetwala bifaananyi ku certain mpozi n'ebiva mu ggwanga eryo. Biraga nti omukyalo n'atalabika yataninga lezip. Agende nga maso n'okubanga ate afuna obutuuze eyo. N'ebirala bingi nnyo. Biyake na masu nukuwa nga kuna nenga. Ebanga li disinga kati. Alimaze mkuwa ngeirio. Elia Amerika. Techimanyidua oba alida. Oba talida. Na haba ntuwa bagende. Yibisele bisinga. Okuda kuwawi. Kutelo kuboku zibu zibu. Simanyidu wachi. Na echo na chechiri. Okuda kuwaba ntu. Haba genze mkuwa ngeirio Amerika. Kutelo kuwela oku zibu zibu. Na dala haba genze nga. Mulimu visa za wena bichibirimu. Embera. Jesse Jack Kubanga njogira mwebali Kubanga mungobere.